mugenda wabana nge bizonto bya mukama fetu genda wakatumba komukurisa kufa abatemu ba mulumbye ne muwala we nafa kuri kanyo jeno bambi omutonzi ekyebyo okuyiga nate yeffe ebizonto byammwe ebitaano mukama bye yasindika ku nsi tukole omulimu tukakasa nti tugukoze bulungi nnyo tuwagira executive final services bakafulumu kuwerekera munanga abagenzi balina buli kimu kyojja okubanga weetaaga gwegendayo bugenzi ng'oviriddwako omuntu wo bo bajja kubanga bakubudaabuda ate embeera yonna bagiteekewo ey'okuwerekera omuntu wamma naawe nga w'oli oli mugumu wamu ne bulwadde ceremonial services abalina abogezi b'oku mikolo yitayo ko otunoonyeeko gwojjo tuwa munange obujulizi youtube channel yaffe eyitibwa bizonto comedy UPRS eri bukotaawo mumaaso ga radio Simba gendayoko onootubuulira abafuna abalamu tandika ekitambiro bizonto sabazonto are you okay? We are okay. We are the five singing for ate nga tuli sexual doma wakisaze woda singa 13 omwezi guno gwennyini keto nyeka gwake genda kidera tutwala buyambi abantu b'ekidera banange bali bubi alina sabuni ow'ekibiriti lete tukibawe mukama akuddizeewo mwebaza abo bonna abatondeke balina ne beegatta ku lugendo mwebale nnyo mikwano tetwagala kumenya mannya obaabamu tetubamanyi tetuvudde tusalawo bonna tubalekeru kyokka bw'obaolesi ng'oyagala kusomebwa bw'onootubuulira tinzendese mu nsome era tujja kukusoma fe tulina tabu tukyali mu mbeera wano ey'entiisa ya luli eyaliko okufa kuli okw'ekikangabwa tewannabaawo ogulire wetwogerera bino era nga ddene nnyo nnyo okusingamu bweryo n'olwekyo buli omu akyalyogerako pulezidenti museveni yavuddeyo neera n'agamba nti nno mu busungu obungi embizza ezasse omwana wa jjeno embizza ezasse dulayiva wa jjeno embizza ezaakubye jjeno katumba wamala agenda kuzikwata era zijja kusasula ekigambo mbizzi pulezidenti museveni akikozesa nnyo nnyo ng'ayogera ku batemu ab'ekikanga kino emirundi egiwerako twebuuzaamu ffe embizzi zino eno zeekwekaludda wa eziva buli kiseera era ani nnyinizo era ziringa mmeka tetulowooza nnyo nnyo mwabaawo ekintu jeno yoweri museveni okubayita embizzi talonda kironde kyamala nga kyogera ateekeddwa okuba ng'alinawo ensonga ate ey'amaanyi okwo kwasinziira okugamba nti nno bano abatemu bano kwabayita embizzi kigenda kubaluma katwongereze okwo naffe tubafume sebo mbizzi mmwe ezitta abantu ani yabalunda era yabalundira wa mutulemye okutegeera mwe mbizzi mmwe kyokka mpulira bubi okufiirwa abantu omutemu atubula emirundi egiwera nga bwe batukakasizza era ajja kufunika katusaba afunike kitaase ku balala mazima teeberezaamu embizzi obubizzi ekikyatusobedde kiri mu bwongo bwaffe nga twebuuzaamu tina embizzi mazima nga mbizzi nga mbizzi bubizzi kitulema zitya okukwata bulijjo kiyinza okuba wano nga tulowooza nti nno zino ezitta abantu kiddala mbizzi kumbe nga zaakyuka nga tezikyali mbizzi kati nga kintu kirala nnyo nga zaafuuka mpologoma kubanga bwe tudda mu mazima obugezi n'obumalirivu buno si bwa mbizzi kino kirabika kirala soka tuve ku mbizzi tudde ku byokuyiga mu mbeera ng'eno eyatuuse ku jjeno katumba etuwa kyakuyiga ki kubawo ebiri bingi ekisookera ddala weesiga nnyo katonda yasalawo kye tuli naddala ku bulamu bwaffe nga si katonda oyo singa jjeno katumba oyo kati twogera bira naye takyawulira okufa tebakuyita ate tosobola kwewala kati pulaani zonna muwala wa jjeno katumba zaabadde nazo mu mutwe zonna zaazikidde lumu teyabadde nawamuluma okuggyako situesi y'okufiirwa jjajja kyokka kati mugenzi ekyo kye bayita obulamu takirowooza nga nako nti ye atali mujaasi atali munene mu gavumenti atali muzzi wa misango asobola okufa essasi ate eritali limu tutuusa okusaasira kwaffe eri jjeno katumba wamala bika abatemu bano webaze nnyo katonda wadde wakoze bingi nnyo okuwona abatemu bano wakitalo katonda yeyakuyambye kitalo okufiirwa omwana naye munnaffe guma ekyo nga bwe tukyogedde era buli omu ayogera abalaba ku jjeno katumba bamusaasira lwa mwana we ezi n'ebisago bino ebyamutuusiddwako era buli omu abadde ng'afaayo nnyo nnyo okubuuza ebikwata
taata okuzika kwa omuwala yate driver oje yatidwa lwaki mumwera bila ngate na ya fude driver oyo no bambi na ya na family olwe chonga musasira na ye mujife ko chekanyi nganga na yo bambi yafiridwa omuntu waliwe bitambula nti waliwa abalalawo kitundu chenyini awaba dolu talu kaba kubidwa masasi waliwo na aba fude kibanga kitufu na bamubajukile era bafiweko ngawe mufa katumba nganga na bo bambi chaba sanze busanze tebe ya galide temwera ya bambi atemu chitegere tibuyo mukunsibuno alinayo omuntu eyo bayinzo okugasa kabero omulalu oli ali kukko olumwa ali kutasa olusto jana kumanya oyinzo kwekanga ya jeno katumba wa mara kirowoza nga ko ya di tiruyinzo okucha olumu ye galiro wa boda amutwale ka wantu eroso mulo okwekanga ngo bulangwe bonna tatulanga ko ku boda eranga tajagala kubanga musajja mukaga emoto kalina nyingi amafuta agalina ato kuvedda nayo olwalero esera jatuse wa boda jalilo kumuyamba amujewe bamukubidde agende mudwaliro nga nokumumanya tamumanya naye yatudde butuzi wano wenebuliza kijeno katumba wa mara agwe wasanze o wa boda oyo ababbi bamukubye akayondo kumutwe atiri kati obulamu bugenda gwe wandikoze eki mukiseera ngekyo kirizo bagana gwe wandibadde ku bwangu eitha ngogenda ulaba presidenti obanga ogenda mu meeting eyama oluusi kye wandikoze wandikubidde polisi oba ambulance naye gwe tewandi muyambye wandibadde ku bwangu ngogenda mu meeting oluusi n'okuyimirira era tewandiyimiridde obwangu bukutta kuba meeting oluusi n'omusaayi wandibadde tokukkiriza kutonya mu motoka yo kubanga nyonjo naye omwami ono owa boda boda yakwenyinyaddeko yadde wabaddeotobye omusaayi mu kifuba ekyo nakyo kyakuyiga tetugambye nti nno toli musajja muyambi mutukwate bulungi tukubaganya birowoozo naye ng'ekikulu kyetubadde tugamba nti mu nsi muno mwe tuli buli omu wa mugaso ekyokuyiga ekirala ekigambo kyerabira mugambi naye gwe bakigambye kimuzimba ku mwoyo twabaddewo tuli wano nga tusaasira jeno nga ku social media ebigambo bikomawo nti wagambako bw'oti n'ogamba ne bw'oti byabaddewo bingi ebimu nga biyinza olumu kiba kizibu okusanyusa buli omu naye mwewale nnyo embeera eyinza okuviirako abantu okusanyuka ng'obadde ofunye obuzibu oyisibwa bubi nnyo ng'oli mu maziga nga waliyo agamba nti anyonso miro miro era nga musanyufu kuba toli bulungi ekireeta embeera eyo timulimu bye tukola nga tumanyi twatuuka ne tusamba eddaala ne ligwira abalala ekyo nno kibi nnyo ebo mwami katumba bisaawo akadde okebere social media olabe kye yakwogeddeko okirowoozeemu ofune solution mulimu bye baayogedde nga bya kisirusiru ng'amakulu tebirina nga bya kyana kito naye waliwo ebirala era bye baayogedde nga byo byetaaga obyekenneenye bivemu ekintu ate eky'omugaso bwe tuleekaawo okwate essimu yo okebere mpola mpola byonna ojja kubiraba gavumenti ya Uganda naffe era tuyigemu omusajja yalaajanyo tugamba jeno katumba omusaayi guggwamu muntwale mu ddwaliro owa boda boda bwe yazze namugamba okutuula yasoose kubuusa nti muntwala ludda wa obo nti mu ddwaliro koye mu ddwaliro ki ekyo mwakiwulidde kubanga kikulu nnyo nti mu ddwaliro ki ng'omulwadde yabuuza abe baamugambye kitumutwala ku maruko n'atuula mu bwangu era ne bamutwala ekibuuzo kiikino singa bwe yabuuzizza baamugambye kiruddu katumba yandikiriza ekyo mukiwa obudde kubanga kinene nnyo okumugamba nti ku maruko kyamuwadde amaani agatuula ku piki ng'ateredde omutima tuddamu okubuuza nti singa baamugambye kitumutwala kiruddu ye bwe yandikiriza tusembyayo wano twakyogera ne luli okukomya obutemu buno buno obw'emmundu tuddeyo ku nkola ng'okulaba ku mmundu nga si kya buli kadde naye emmundu zisuse buli mmundu buli wamu newe zitalina mugaso kati twazimanyiira ziringa kwambala kkooti osooke mu kitereeza abantu bakimanye nti okulaba emmundu ng'agikutte mu ngalo tali mu yunifoomu baba mawulire mabi ekyo kijja kuyamba ate nammwe mukimanyi naye embizzi zinna mbizimwe muli babi